ali ku side ye ku mukono guli ye mwami we. So wabeera omusajja wabeera omukyalo w'amaanyi obeera omusajja ow'amaanyi ati kitwale vice versa. Olina okutuuka. Thank you so much. Sickle cell is a family's child abuse in the community. Sickle cell is everywhere. At home. For our local people, our visitors from America, you are most welcome. Thank you for choosing on the hand. We thank you very much. So without wasting time, Hemoglobin was 6. How is it? Is you feeling better after getting the blood transfusion? yes. Thank you very much. Asiko forward. For treatment. And so that's where partners like my organization, Sickle Forward, we're partnering also with the MTS Sickle Cell Foundation from the United States, and then of course, and most importantly, with the Serafina Sickle Cell Society here in Uganda, which is led by Serafina Bukirwa, who's a lived experience individual affected by sickle cell disease. And it's through partnerships like this that we can try to come beside these health centers that are doing good work and bring rapid diagnostic tests that can very quickly diagnose those with sickle cell disease. Our project is focused on those from 0 to 5 years of age, and we're providing diagnostics for any children coming into these health centers, both Health Center 3s, Health Center 4s, and then regional facilities within the districts where we're working. We also think that it's not only important to make a diagnosis, but also to link those children diagnosed to critical care. And that's maybe even the most important step. And so we are working on avenues to bring low-cost hydroxyurea here to the districts where we're working so that those impacted by sickle cell disease can have access to this very important care. Nina abaana basatu naye abaana babiri balina sikoseri naye obusoomoozo bwakukisinga osanga bamaama batatu olumanya nti abaana balina sikoseri batuddukako ne batwekera obuvunaanyizibwa obuvunaanyizibwa ne butumenya mu kujjanjaba omwana wa sikoseri tajjanjabika ayinza okufuna ataaka ne mumalako almost 1 month naye nga lunaku osipendinga emitwalo gitakka wansi wa mitwalo 7. Okusoomoozebwa bw'okwokubiri kwe tufuna mu masomero gye basomera tutwala amabaluwa bwe tujja mu malwaliro ne tubalaga abaana apesikasiti balimu naye amasomero babayita bannalubiri babeera oddman out babikaminga soft bannaabwe ne babeera nga baba mistreatinga amasomero. Tusaba gavumenti etukwatireko kuba amasomero tebasangibwa nga alina obuyise bubi bwayisiza omwana wa sikosiri bafune engeri gye bamukangavulamu ebbaluwa yatuuka mu ssomero ne bataata badduka obuvunaanyizibwa bafune engeri gye babakwasaamu gavumenti n'omukono ogw'ekyuma baturekera obuvunaanyizibwa naye omwana wa sikosiri otakuzibwa naddala obudde obw'empewo olina okubeera ne plastic erimu amazzi agookya alina okuba ne sikaafu eyinza okuba ne ovulo ebika paka wansi esweta ebyo ebintu ebyo ebibulawo omwana wa sikosiri talina kuva ku ddagala lya musaayi 24 hours bwaliviirako asobola okufuna crisis emuttirawo ate ngeri eddagala sometimes eribeera mu malwaliro ga gavumenti waliwo eddagala lye bayita hydroxy eryo wetutalisanga mu lya gavumenti ku kapso ya 2,000 ku 1,300 maama tasobola gya affordinga nga ye maama ye taata erina mirompeka eyo ate ng'alina okunywa ebyokunywa atabifuna afuna nose bleeding n'afuna okuzibu omutwe n'abeera nga ayatika emimwa n'afuna n'amabwa ate nga maama oluusi tosobola olw'obusobozi ebintu ebituuka nnyo ewaka oluusi olina ne banna abalala beetaaga okubalibwa
tuyamba ku nsonga eyo eŋŋandu mukono nina abaana babiri naye omu yawa sikoseero naye nga somulanga gwenkuba gavumenti tutuyamba hydroxynurea oyo wa bbeeyi tusaba atukwatireko ffe ng'abazadde abalina bano abaana aba sikoseero bbeeyi ya kapisa eyo agikendeezeeko oza twebaza n'ekitongole kyaffe kino ekya Sarafina kibadde kituyambyeko okutuleeterako kokoyo hydroxynurea naye nga tusaba jasi gavumenti kutukendeerezaako kubanga waggwaawo tusanga obuzibu okufuna eddagala eryo. Maama alina abaana 6 naye nga mu baana 6 ninamu omwana omu wa sikoseero ate okusoomozebwa kwempitamu n'abaana abo 6 tata yatulekawo olw'okuba n'omwana omulwadde wa sikoseero kati nsanga okusoomoozebwa nti omwana oyo asobola okufuna crisis n'ogenda mu ddwaliro ebiseera ebisinga otuuka mu ddwaliro nga ebyokozesebwa tewali ng'olina kugula bigule kati n'obeera nga oli maama oli taata olina sente osobola gula byakukozesa omwana ali bubi ate ebyokozesebwa tewali kati naye twebaza Sarafina osanga kavuddeyo kubanga agenda kutulabirirako ku baana baffe abasikoseezi omwebaza osanga nti anaayongeramu okubanga ayongera ku bisinga obungi bye twetaaga era tumwebaza byonna byatukoledde tusaba n'ebitongole ebirala nga gyebiri ebisobola okutuyambako ku baana abo nabyo tubikubira omulanga ebiba gyebiri nga bisobola okutuyambako tuyambeko okuba obwetaavu tulina bumu ebiseera ebisinga libeera ttono ate abaana crisis yo teriiko ssaawa teriiko budde yo weeyagalidde wejjira naye oba teweetegese nti essaawa eyo nina eddagala lingenda okuwa twebaza kale Sarafina tuyambyeko era tusaba ayongere okutuyamba omwana wange atawanyizibwa nnyo ekyazaalibwa ekyali myaka naye tewali ddembe yonna kusula ng'atudde buli kaseera taggwamu bulwadde ja kaseera ddwaliro era talinaawo ddembe oba oli mu mirimu ate wuno agezebwa ati temugenda ne muvaayo waite ennaku ntono ne luddamu ne muddayo mu ddwaliro ne mukomawo ne muddayo kale era tusiimye nnyo olwa bannaffe bano abatwetedde eddwaliro lino wano katugwa kufuna ku buweerero kubanga bujjanjabi buli ate nga bwa bwereere nga tusuubiziddwa ng'era bwe tulabako tubadde nga abalifuula amaka nga buli dakiika tugendayo buli dakiika omwana alina emudduka kiro ssaawa 6 ne mudduka naye kaakati tufunye bwe tujja okujjanga nga tufuna obujjanjabi era essanyu tulina lingi nnyo kyengeza ziriiwo olumu ne ssente nga teziriiwo naye nga kuba lya ssente nnyingi nemutuukayo nga ssente ziriiwo ne mubeerayo olw'okubanga endwadde ebeera emuluma naye ate yaba n'omusujja nafuna ekirala naye nga tubeerayo ne tufunayo ku ssente entono ne mufunayo ku ddagala kale ne tubeerawo bwe tutyo naye nga mbeera bwe tutyo twekiyitamu naye essanyu tulina lingi olw'okulanga tufunye eddwaliro lino erituli mu kitundu kyaffe kino. Nze Namukosi Gloria viira bweyogerere nze mpangala n'akawuka ka sickle naye nga otuwangala n'ako akawuka baba batuboola batusosola naye ekitongole okuva lwekyajja ekya Sarafina atuyambye nnyo atubeereddewo nnyo. Nze nina kati emyaka 34 mpangala n'obwo obulwadde era nina abaana bange 3 omu ali mu senior 3
ali mu Pitu omu ali mu Ntoogo naye nga abaana balamu naye nze mpangala n'obwo obulwadde era ndikoledde okusuweya naye fe abalina obwo obulwadde babeera bagamba tajja kula we nali nkula nga bagamba siriweza myaka 10 bwe naweza emyaka 10 ne baŋŋamba siriweza 11 bwe naweza 11 ne baŋŋamba 18 tafaawo 18 ne muyitako kati n'empeza 2 ne bagamba awo tawona era n'empona ndina abaana kati baabo be bandabirira nange obbalabirira naye tusanga okusomozebwa kungi ku masomero batusosola n'okusoma olusi abazadde tebatufaako tebakitwala nti kikulu ffe tusome n'amalwaliro nago wetugendayo olusi batusosola n'abantu betubeeramu nabo baba batusosola nti omulwadde wa sikoseera olusi woba oli muto bakugaana ozannya ne banno so tufuna okusomozebwa okwo ngaffe era nze Gloria mukulu wa bannange nsaba otuyamba abatuwa obuyambi banditwongedde naffe batufunireyo amasomero ag'abaana bano abalina obulwadde obwo batufunireyo amalwaliro nga gaffe pozi n'ekirala kye neeyongera okusaba abajjanga eno kati nga bwe bayamba abalwadde b'akawuka ka mukenenya babeera bajja buli mwaka nga babakolerawo gundi ey'okubawa obuyambi naffe tubadde tusaba buli mwaka babeere nga amawanga amalala gatuwako oba ne Uganda yennyini mulimu abasobola otuwa obuyambi so babeere nga naffe batuwangako obuyambi kuba abaana gye bali bangi abazadde abamu bazaala abaana ne batabafaako nga bagamba wetasobola kukula so singa tuba tulinako we tujja obuyambi omuzadde aguma n'alabirira omwana oyo kye tusinga okusaba ngaffe like general health care. So abatuuze nja kukyusa nga ntuuse wali Sarafina njagala tumukubire mu ngalo fe abali eno sayidi ne sayidi eno ng'oggyeko tuzimbira eddwaliro lino erigenda okujjanjaba endwadde ez'enjawulo atuleetedde n'obuyambi obwa sikosel ng'ate bwo bwanjawulo eyo mashini gye baatuwa wali ku disitulikiti bw'otambula n'ogenda ku ddwaliro erya ssente kikutwalira emitwalo 10 okukakasa oba olina obulwadde obwo naye kati wano bagenda tukeberera bwereere n'olwekyo tukube mu ngalo ebirala byonna ne batuteekamu ssente okulaba nga tufuna obuyambi obwo ne tusobola okubeera nga tubeera abalamu tubakubire mu ngalo nabo. I was saying that Sarafina, besides building for us a health facility, she's also, through the relationship, brought you people down to Uganda and you're helping us address our sickle cell anemia problem. And I talked about the machine, the electrophoresis machine, where if you walked into a facility, the test would cost you 100 Uganda shillings. But here they will be using it free of charge. Clip. More sensitization on the sickle cell disease. Balungi bannange tujja kweyongera okusomesa ku bulwadde buno obwa sikoseero. Sarafina yawandiika akatabo nga mu katabo akagamba sikoseero si bulogo bulwadde. Sickle is not witchcraft, it's sickness that can be addressed. Tujja kweyongera okisomako era tweyongera amagezi abaami abatuddukako fe abakyala kubanga ozadde omwana wa sikoseero kijja kukoma. The husbands that have been run away fathers will come back and stay because of the knowledge they will receive from this learning that will continue spreading out. Then era twagala tuusa okwebaza Sarafina ng'oggyeko ebyo yatusomeseza abasawo abagenda okubanga bakebera sikosel mu malwaliro gaffe aga Health Center 3. Sarafina helped us train our health workers. The preliminary screening will happen at the Health Center 3, then the confirmation will happen at the General Hospital where we live and the team works. Then, in line with sickle cell, we are also talking about malaria vaccine. We introduced the malaria vaccination to our population in Uganda. It starts Chetina okuvaayo okukola bineno byonna bye tukoze n'ebigenda okukola ekisooka waliwo story eri behind it ntino CEO waffe yennyini Sarafina Bukirwa era muganda wange
mulwadde wa sikosel ye nga ye kyamukakatibwako okulaba nga abalwadde banene abasikosel bafuna obuyambi osanga ye baali bweyafuna obuzibu ng'akula obutafuna bulungi kati ayagala baneeno mu maaso basobole okuba nga balina access ku bintu nga bineeno ng'eddwaliro wadde nga luli eri edda byali nga bizibu. Neera okwongerako ku ekyo goolo yaffe esoose kola projekiti emu gye tulina emyaka 2 ne kitongole kya Sickle Forward USA ne MTS Sickle Cell Foundation. Projekiti eno tugitandise era nga mukono yemu ku disitulikiti gye tugikoleddemu ne tugattako Buyikwe district ne tugattako Buvuma ne tugattako Toroko district ne tugattako ne Isaac Kabunga era nga ze IT infrastructure engineer wa Sarafina Sickle Cell Society era nsinzirira wali eri mu Kentucky USA n'era ne wanene mu Uganda. Yes, there's a lot happening in sickle cell. We now have disease-modifying therapies, even beyond hydroxyurea. We now have curative options in the form of not just bone marrow transplant, but gene therapy. It will require infrastructure that is good enough to, take care of these different processes, whether it's gene therapy or bone marrow transplant. And so I know that Uganda, for the most part, the places that we have toured are not up to standard. And they're lacking just the basic of supplies, things needed to really take care of you. To listen to your care providers. Eat healthy as much as you can. Get some rest. Stay hydrated. Dress appropriately. You're not alone. We're going to continue to carry you with us. And I am just honored to be a part of this partnership with not just Sarafina Sickle Cell Society, but Dr. Anderson, who was right there when we came in. I am just spent, honestly, but I just want you to know that this does not stop here. We're committed, and we will continue to advocate for you and everything that you need to not just live, but thrive with sickle cell, because it is possible. It's happening in other parts of the world. Sickle cell used to be a death sentence. People used to say, oh, your child will not live till 18. Even in the United States, it used to be a death sentence, but it's not anymore. And so we want that to be the case for Uganda, and it will be. Thank you so much for your time, for your love. I feel very welcome. My husband feels very welcome. You guys have been so friendly, so hospitable, and to fight. You got this. To the warriors, do not give up. To the parents, do not give up. And hope, strength, and faith is in this. It's around us, in the plants, in the building. You have so many people who are fighting for you. So thank you again, and God bless. And adults who are affected by sickle cell disease. And I can say that it is the most rewarding job that anyone could ever do. I wake up excited to meet those who are struggling with sickle cell disease, to try to improve their quality of life, bring access to the treatments that we're talking about today, hydroxyurea, antibiotics, access to vaccinations, access to cutting-edge therapies. I'm also the executive director of Sickle Forward, which is a nonprofit organization based out of the United States. We're working in multiple countries throughout sub-Saharan Africa. But we're so blessed to be here today on behalf of Sarafina Sickle Cell Society. And I want to say, mostly on behalf of Sarafina Bakirwa,
who has dealt with the struggle that so many here are dealing with. And she's risen above and she said, I want to do something to give back. With the support of her family, with the support of family members who've supplied land where this center is being dedicated, she has shown us what people can do when they can overcome and rise up and say, this disease will not define me. I will be defined by what I can do to provide back for others. We've traveled across Uganda. It's my first time here. What a beautiful country. What I've recognized, what we've heard universally from Ntoroko, Hoima, here in Mukono, across all the areas, is that the burden is large. But as we heard today from the medical team at Mukono General Hospital, the drive is there from the nurses, from the doctors, from all the staff. The drive is there to meet the challenge to help those who are affected by sickle cell disease across the country. And so all we plan to do is be a partner. We want to walk beside. We want to see a day in Uganda when everyone has access to an early diagnosis and access to the appropriate life-saving treatment so that they too can thrive with this illness. So thank you for this time today, and I applaud all those who've come out to be with us today. Thank you. I want to say thank you. It is, of course, all of us do it because it's a passion. It's a passion for us. We don't expect any gifts in return, but I say thank you for this gift. It is the blessing of my life to be able to walk beside warriors every day in all that I do. And it's such a great opportunity to be here in Uganda to see how everyone gathered here is stepping up to the challenge to hit sickle cell disease head-on and make sure that in this suffering together. Thank you. Maybe schools for this. Era doctor atugambye mwebale. Survives with a warrior who has got. When was the first time he got a stroke? Mbasaba okutuyamba ku ssomero ku masomero g'abaana bano kubanga ffe tulina we tugenda otuuka nga omwana ono afuna ensonyi gyendi nange nfuna ensonyi gy'ali nga tasobola kweyinza ate waliyo abantu abasobola okubasomesa ne basobola okukola bye baliteekeddwa okukola mu bukulu bwabwe. Batuuka emyaka gye bandituuse mu myaka egy'obukulu okwenaaza nga tebasobola kukola ki? Kwenaaza. Tetusobola basomesa. Ebintu ebyo bitulema. Bannange tusaba abalina obuyambi bonna weewaawo mutuwadde obw'eddwaliro naye era tusaba n'amasomero agasomesa ku baana baffe naddala bana ba stroke. Abaana abalina stroke zibu nnyo kuba kati yafuna stroke tayogera wakuyiiyiza kyomuwadde kyonna alya bw'aba takyagadde awanda eri oba n'asiba omwana n'agaana okimuteekayo. Please, we need more help, please. I beg. There are those who have. There are those with difficult seeing. Let's look there first. Oh, sorry. Yeah, don't miss that one. Now put it in. Basabo ne bannyabo abagenyi baffe bamaliriza okusimba emiti egy'ekijjukizo. Omuti guno bagutuumye Faith, kukkiriza. Buli ogwasoose twagutuumye Hope, suubi. Kati guno Faith, kukkiriza. Faith.